Weewaawo bweza nnyo bweza ddala atenderezebwe nnyo agulumizibwe oyodunda namugereka kiwa mirembe amawa gonna gamusinze nga muwangire bwago era nga ye bwe yagamba weewaawo ogamba otya omumbejja nakyejwe nkulamusizaako suubire nti oli bulungi ng'olabye embeera eyo nenawonakuwava obwo ennyiike eyo weewaawo kakati odi eyo eno gye nkuttemu ndowooza yaakubiri ku odi esoosi eyo ezikulembedde ogambye nti obubaka bwali Kabaka Mutebi gwe walaba ngakujjidde n'agamba nti Nkunonya ggwe n'abaana bo omwana n'agamba nti maama oyo muveeko maama oyo muveeko bamufunira ddala bakazi abalala ndooza bwe butyo mbufunze bw'oyogeddeko ekitundutundu ekyo nno kyogerako oyinza okuba okiraba bw'otyo n'ekinene era kyekitundu ekyo ekitundutundu ekyo ndowooza kyoba nga obusungu obuba ku ggwe n'abaana bo bakyumyayo ensonga eno agijogerako kko olubaka bwafunako kko abegeeri mbaserabidde nagera ku nsonga eno nti kyandibanga obusungu obukuba abaana bo oba obutali buli ku mwana nga buba ku ggwe nakyogerako kyokka obubaka buno bweyogerako ate bulaga nti ate era kituufu kyenayogera nikyali kituufu obusungu obukuba abaana buba ku ggwe buba ku ggwe kyekino kyaga Kabaka yagaa Nkunonya Kabaka Mutebi kisikirize kya Kabaka bulamu era omulaba obulabe Kabaka bulamu kuba kisikirize kye kwatambula Kabaka olwobutalabika Kabaka alabika kabonero akenneema etalabika amakulu nti Kabaka ono kisikirize kya Kabaka oli bulamu olabiramu nti Nkunonya ggwe nno n'abaana abo abaana bo nno lerulira otambuliramu era lerulira olwo kubanga oli maama oli maama era obeera Nalongo kyekitundu kyagerako nti ggwe n'abaana bo omwana kyoyo agambye nti maama oyo muveeko bamufunira ddala bakazi abalala kiki obeera maama mu kitundu ekyo oli akuyise maama ne mubaka n'akuyita maama akuyita maama oyo omwana asigala bi maama na binene kyokka oyo omwana gweyogedde kati omwana oyo yeggwe ate era ye lubaalewo gweyogerako ye mwana oyo agamba maama oyo omuleke bamufunira ddala bakazi abalala omwana oyo atasigala yeggwe aba yatula ggwe ate yatula lubaale maama oyo omuleke ekitundutundu ekyo nakigazimukko okusinziira nga ggwe oba okirabira ndaba nga nze ekigazi osingako kukaawo nga tekikomawo nti maama oyo omuleke nga siwe bukoma oyo omuleke toyinza kwesa mpakabaka ekabaka isizimu ekabaka akulira emisambwa Kabaka wa buli bulamu wa buli kintu ekiramu n'ekifu katoyinza kuŋŋamba nti asookugamba nti muleke tosobola mmwewala ye asigala akuyigga kyolaba akunoonya ggwe n'abaana bo akunoonya ggwe n'abaana bo kikiri kyonna nekyategeeza kiri wakati wo naye ekyo sikiregedde bulungi kyaga kyakunoonyeza kuba wantakiwanta kyatudde kyayogedde weewaawo nsuubira nti otegeresa bulungi weewaawo weeza nnyo weeza ddala.